obulamu obusinga okubeera obumpi hayatu dunia yekyasinze okubeera enyimpi myaka 5 myaka 6 bw'oyingira ensanvu baga nti abadde aliddeko adde alina byaliddeko ebimala tagenze bubi dunia adde agitambudde naye nga nsanvu mulimu kaki mu stage zonna 3 eddunia entaana ne akhira eddunia yekyasinze okutwala akaseera akatono kyokka nga yefuga biri ebibiri entaana ne akhira lwaki yebifuga anti byokolera mu dunia biditamininga gyogenda okuwangalira eri mu adhab oba naim ebyengera oba ebibonerezo byokolera mu dunia. Sala ya rabbi atusiime sala twali nga atusiime ya rabbi katunuli ya nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wano ku dunia malaki emyaka 63 owekitiibwa nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu dunia yamalamu emyaka 63 naye mu ntaana yakamalamu 104 plus mu ntaana yakamalamu 104 plus kitegeeza ki nti dunia yo tugimalako katono naye awo wansi wakuwangalira kyava tugamba nti watazawadu fa inna khayra zadi taqwa abange wetulaga wali si wangu musibe entanda gyemunagenda nayo era ng'entanda esinga okuba ennungi muboosiba siba taqwa Allah. Stage number 2 mpanvu hayatul barzakhiya kyokka ate stage number 3 hayatul akhirah kitegeeza nti obulamu obusembayo teri bulamu teri stage egenda kuddamu kulabika ye stage esembayo eyo yo teriko kkomo kintu kiggule kuwangaala buwangaazi teri ganti ate kati wanaito emyaka 5 ate wajjewo kino tusaba Allah twala nga tusiimye tutuke mu stage ezo ebbiri.